Mama Gadget yakosa abantu ameka goyagala okuba esawa ya lero. Mwana muli ku social media mumukuba. Akosa abantu ameka. Omanyoto wane boyfriend oja jasende zoli yako. Jakola. Jairiba. Omanyoto nga nyoko ya mulisa. Manyi kibuga kya kuyiriba. Kirwa kya kuyiriba. Mulekera okuta business sanu nga mweto bwa samirivu bamwe nakoze video nga antamidde. Lwaki otamidde ku nyoko oba ku kitaawo? Lwaki otamidde ku baawo? Mumala okuta future y'abantu ne muno na business abantu nawoza natamidde. Munatamidde boga stock ebiri eri bikafodongo bikabulanga ne boga data bisi byonna biwunya ne bibuli ekutula mpale wakati bane mpale zambala bya bituli namwe muli kuba Gadget muvuma gwani avuma Mama Gadget mumanyi gwavuma level ye osade okunaza embwaze yo manata government yakosa blaza wo omata ni gwavuma agenda kwa sister wo muri muno mutuyiribira mu kibuga watanga ogenda mugwa munga muvuma madano mukunkumula nze nsobola ovuma kasuku ne family ye yonna bonna balaba bana nsobola okubavumira emyezi egi ngatozikiza babula n'omukazi abawaako batunula batyo era namugamba nja kubavuma kama mbaya ni mbaya kila muntu kila nompina spice dana nsobola ogenda tukola success tuyingira kalumba nga goine kigenderera ate kwabo kuliko gwempako n'agaana bagana tebansabangako ani kasuku kwabo kuliko gwempako n'atandya bote bagala nsava kuba kulika tansabangako atokikola naawe nsobola muwako ng'ekintu temukasenge kujja kumubalula nzera nebakako mumugeya kati ngambye mboyina ebyama bange biriwa nze oba nsobola okuba neŋŋamba public nti bandepinga kyekyeme kisembayo kyemutya okwogera abakazi omanyi abakazi bameka bakwata muno mu nsi nenyoka bayinza baba mulepinga ni Jennifer ojja kundira ebizibu naye nga katunagenda wala Mwiza Stores bebano nabagamba buli kyabbeeyi Rebels saagala magita Fendi saagala uze mu kwetoloola original Fendi kati eva mu city onewokebera zipu ebako Fendi ogiraba ebyo nabiri Mwiza Stores olaba zipu yayo Fendi zipu oziraba lebo oyambala lebo nyambala lebo nkwata lebo bag gwe munanga ayagala okubeera mu class oyagala kubeera wa mulembe oyagala kubanga weekubina mu class gena mu Mwiza Stores basangibwa Mwiza Stores basangibwa awo wa Kochitawa eduuka basi bali ku level 7 eduuka namba 70 MC oba giyite lusambu MC ku level namba ya musanvu oyambuka amadaala oba olinya lift onyigamu osana bakula kusimba kwa delivery enamba z'essimu ku WhatsApp kweziri eri 0776 18 14 95 Mwiza Stores badi emusu muzungu 0776 18 14 95 ojaba funa bulungi nyo barafa Mwiza Stores oyagala kola surprise gabira enzenensa amenya namba ya jimpade yajingulide mu Mwiza Stores na jimpa nebazanye mukwano wange amenya namba okunjagala nompa ebintu bya class niba ina packaging omulungi bana packaging yes omuntu afera mu nekirabo packaging yabwe nungi ate nabo balungi nolwacho gwe oyina omukolo oyagala gaba kirabo oyina surprise oyagala birthday whatever muna agenda kuzaala baby showers ebintu ebyo mulimengo oyagala muno mwana cha class nawe kenyine nzo oyina omukolo ogenda ko oyina olugero lwa bay oyagala kwata ko bag ye bay gena Mwiza Stores wali ku Kochitawa bakwa ebintu ebyo mulembe wow abelengo basanga nyongera ku level 7 Kochitawa yasirinya lift wabyambuka madala fure yo musanvu bafuna bulungi fro eyo musanvu jakwa namba musanvu 0 emu obagiyite lusanvu emu C ojja kufuna bulungi ojja simu +256 776 18 14 95 obafuna bulungi nyo kana aba Mwiza Stores abasiba vaako abikati yawo kati ati omuntu ayina nanga ine kintu kya class omuntu ayina nanga ine kintu kigasa bana Uganda tosobola kumuta kubanga naffe kenyinyi kiba kituyamba okubanga tufuna ebintu ebiri original abantu bangi bagula baga nefa munaku bili n'ogula ekintu ekikufirira nyongera kikujukiza gwe muganda nge nti aba Scarlet Bridals kano kateke wano Scarlet Bridals oyina omukolo oyina bus oyina okwanjula baita obagiyite oyina wedding introduction baby shower nogamba anjagala omukolo gwange nagwo mukyala wange ayambale bulungi nnyo emikolo egy'enjawulo waliyo okuhingira mbanyankole wali emikolo mingi nnyo
buli mukola gwomanyi ng'oyagala kukola wa mulembe ng'onyiryako oyagala kudda buto. Scarlet Bridals. Scarlet Bridals bali ku Namaganda complex level yakubiri. Ojjukira mukyala Nyanzi Chairman Nyanzi bwe yayambala. Bambaza omuntu n'ogamba what is this? Si ono gwe manyi. Yono gwe manyi azze buto afuse bebe afusani. Babasaba Scarlet Bridals basangibwa ku Namaganda complex level yakubiri. Genda mu Scarlet. Gonna oyagala oli pastor oyina church oyagala kwambala bulungi oyina omukolo osobola okupangisa oba okugula. Genda mu Scarlet Bridals basangibwa ku Namaganda oberenga ogula obanga opangisa. Bayina gown ennungi. Bayina gown bambaza ba maid bambaza ba metro bambaza buno bwana buto. Obwo yizo gama flower galo. Flower galo. Byonna ne ba pege boy. Yes, bakola ko mukola sana okukolera cake. Ekyenjawo China bopangisa wolugo yakwa cake bakwera ko cake. Nocho genda mu Scarlet Bridals. Scarlet Bridals waliwo mukwano. Bayina ne boyogerere. Waliwo mukwano gwanga alina omukolo. Alina ogenda mu Scarlet. Genda mu Scarlet. Mukubirako agendeko mu Scarlet Bridals. Yes, basanga ku Namaganda complex. Abalala babalimba nakuwa gown nekutuka nga mukyayingira church. Nabakola bridals bakimanyi toli Scarlet mulalamu. Mulalamu kyayina tebakisobola. Ekyo bakimanyi bulungi nnyo. Sono togenda ku Namaganda complex level ya 7. Oba Namaganda pro level ya 7. Oberenga ofuna gown ey'omulembe ennungi. Nyongera okujikisa Faruku and Sons basanga ku tablet batunda furniture w'omulembe. Furniture ino wo mu nyumba. Oyagala nte oyagala dining so oyagala kyagala bed kitande kirungi. Oyagala royal beds zingekyanga kyenswako genda mu Faruku and Sons wali ku tablet. Entebe zakabezo mulembe zetolola. Jotula mu ne stress ne werabire oyagala mu lunaku. Webale nnyo. Oyagala koma wo ujalemu. Ogenda kubuko oyagala kuwayo. Mwami akoye. Entebe ya muka yajjajja bwe basuba. Ate bino bilalamu si bye bile byagongo balanga bakolerera. Unate entebe kuva mu Germany, Japan, Canada, Thailand, Bangkok zona azibanga. Nalaba ina TV stands ezakabi. Nobo oli Bulaya bweru wakwanga solo kugula ebintu mu Faruku abantu bamugweko na basinga ba Bulaya. Gula mu Faruku and Sons batwale mu makako. Faruku waliwo omukolo yankubira essimu ndoza yamala nakubira. Ali Bungereza, namba ya Bungereza yankubira essimu. Yasoka nakuba kusimu yanga manyinze Faruku. Nemugamba nza akalango labye kalabe naye mukubire ko nemwe namba ya Faruku. Era musajja yali Bungereza enchemanyi yakufuna bulungi. Yamufuna. Faruku and Sons ali kuntabero da wali zingizi ali opposite Naked Motors bane Petrol City. Essimu namba z'essimu ziri mu kasonda. Namba z'essimu zibera wa mu kasonda era nga ziko Faruku and Sons. Anyongera okujukisa gwe muganda wanga yagala ogule motoka oba yagala kola battle wa swap oba yagala kutunda motoka. Tugule motoka empya nenkade toba na motoka ngo ina kizibu toba na motoka ngo gikoye janku Sula Motors. Sula Motors ye bondi yoke kwa cash money. Sula Motors ye bondi yoke ino mugago omu. Tewali ba picket tewali ba broker. Yango ovuge motoka ekiroto kyo. Yango ovuge motoka ekiroto kyo. Bakwana Muzeyi Juma. Nabo bajjawo bizibu yawe. Sula Motors asangwa kiwe ku Salama Road. Ali opposite African Oil. Tuka kwa African Oil waliwo ne kizimbe kipya. Sula Motors ali opposite. Eno Alfadi bakajita takati bakajitusa. Oso eri motoka kyeyo. Noje ba BMW bakajeta. Twagala BMW zino zakyukamu za kigalo. Ezo zisensinga. Esensinga gwa omuntu kanyini. Nocho jangu ku Sula Motors obosobola kuba kuziro kusimya Sula Motors. Osobola genda ku mukutu oguliko Sula Motors nola emotoka eziriko. Noberanga yefune emotoka y'ekirolo kyo. Ajisula abeerawo wano. Sula nyini abeerawo era ajja kwandolinga bulungi nnyo. N'abaana babeerawo benyi bajja kwandolinga nga tebagambe batatwawula ate tuweeyo Now, obo ine motoka ngoli bundi bujjo babuddako babugwero bambalo bajinja oba kapichero babududda wanobera mu America notugagule motoka no kitwaye mama wange. So Motors bagule motoka nabajivuga paka wa mama wo oba masindi oba masaka bavuga motoka nabakitwala ewa mama wo. So jikusitulira noga asagala mujivuge mujitwale ku kaliya mujinga mujisabise abagalo kola surprise abagalo ogulira bana babwe ne bazanya abantu abatwesiga bali mu America abali London abali Dubai abali Denmark muntu wesiga ne muwereza sente ebimotoka ne situka mu bana bamwe abantu abasanyufu nnyo bambi mwe bali nnyo kunesiga mwe bali kwesiga Sula Motors nembanga musendeka sente ate motoka ntuzitusa nocho yona joli yagala kola business nadala abagalo kola tourism tuine motoka nga bola ba zili bazitani ne motoka nene Super Customs wagala kola business tuina zi drones tuina pickups tuina lorry tuina 10 gwe motoka jo yagala mu Sula Motors oyinza kuba ngo ine motoka ngo gikoye jango kole butter oba jite swap osobola okujja ngo yagala kola gulawo kamotoka katono noga njagala kola business emotoka bagitani eyo bagita Ipsam new model ate kali bakayitani kali akatonda eri
akatunderi akablu bajita rawumu new model jango gulewe motoka okole otanike business nga airport pika osobola okubanga oli mu kyalo nogamba aanze ku kyalo kuno njavuga nga abantu abebitiwa abakulu abaliko nze ntambuza abakungu aba mama bafa bakadde kadde bakaddiye omutwala ku kyacho omutwala ku somero omutwala luddawo omutwala mu mikolo ku kyalo nga golina emotoka n'omuntu n'abeera mulwadde oba kwanguyira ne bagamba amunanga yalina emotoka tutwaleko omulwadde waffe mu ddwaliro sente bweziti so temwenyoma temwekotogera ate kyokubiri ekiri kuswa moto kyanjawulo nti osobola okubanga olina ettaka ddene olina ettaka lyo n'ogamba nze ttaka nsalako bampeeyo emmotoka sala ku kibanja ojje ffe tukuwa emmotoka oweevuge osobola okubanga olina emmotoka ng'ogikooye oyagala nnamba eriko leeteyo emmotoka omugagga ayingiddewo akaleese zingira ku mukumuswa alina kashi mane wano wetugula yino bagireese kanono kalungi kafududu nkanfaanana efududu kalungi nnyo bakayita bata kano koolese paso new model kale katunula bulungi kalungi nnyo kano ka new model ogudda ku new model kalungi bambi so nokyo jangu ogule mwana paso sete yeriko jangu ogule omwana wakamotoka tewali aligulira mwana wo nga gwe tomugulidde nawe jangu weeguliyeyo abakyala mwejjemu okwenyo mujja n'ogula kamotoka n'obulamu ne butambula byonna kusula motors nyongera okujjukisa Sozo Properties basanga Camry Road jangende Sozo yeka ye muntu akuguza ettaka nga alina ekiddako ye muntu akuguza ettaka nga alina pulaani yaalyo ye muntu akuguza ettaka n'akuwa pulaana ye muntu akuguza ettaka n'akuwa abazimbi bamuta Sozo Properties genda mu Sozo Properties olina milioni emu olina bbiri oba ttaano tewenyoma gwe ettaka eririwo obeere nga totuukiza ebyoto byo gwe ettaka lolitereke osobola ogenda mu Sozo Properties n'ogula ettaka era milioni ettaka lya mirundi 8 n'ogaziwa abaana nokola estate yo osobola omusubulako kale wenna gy'oligenda mu Sozo Properties wali Camry Road ate Bugwe eriyo estate basangwa ku Ntebe Road bali opposite ne Club ya Nyondo aba Bugwe eriyo estate bakuguza ettaka ate bakusololeza amayumba gonna olina abapangisa bakufuukira ekizibu bakuwa ssente ezawamu bo ne basolooza olina ettaka liri awo terina value basogamba nti atekeko ka wash tekeko parking tekeko ki otegudumireko ebimuli obeere ng'ofunayo akasente babase ba Bugwe eriyo estate ayagala okulunda oyagala kuzimba ssomero oyagala kuzimba estates oyagala kuzimba apartments ng'oli awo abamu mulina ssente nawe weebuuza okola ekigendako mu Bugwe eriyo estate oyogereko nawe twogera Bugwe eriyo estate twogera bannannyini ttaka balina ettaka ku buli luguudo oyagala kujinja road ya Masaka road balina estate kati empigi gye basalasala balina nakawuka kasanji gye basalasala essaawa lino naye abantu bagikutte nnyo balina kujinja road Mtiana road Masaka road Ntebe road Salama buli luguudo lw'omanyi balulinako ettaka okusinza mu distance mwoyagalira babayise ba Bugwe eriyo estate gendayo oyogereko nabo ate osobole okubeera maddali sana nkujjukiza nti alina mubiru alina concert all this gold ennaku z'omwezi zigenda kubeera nga 9 agenda kubanga alina concert hotel Africana tugenda Africana Serena Hotel ali ku Serena Hotel ugenda wagire aluna mubiru mukimanyi buli nti aluna alina music tumwogerera just nkujjukiza bujjukiza kima mukimanyi mwena nti aluna alina music bana bino endonga agina bino si byakujjukiza si byakabampane si bya just byakujjukiza nti alina concert ya aluna mubiru genda yona mama we yagala mutwalako mama kuimbya kayimba ka mama ina mukwano ekirabula kikuluma genda mu concert aja aluna mubiru wali ku Serena Hotel Kampala mwenyini era nkujjukiza nti aluna yakoze branch ya restaurant ye ya H&M wali emakinde opposite ne court genda obeere ng'ofuna emmere mu budde bw'omulembe kale bwetyo tanso nako olwaleero nkujjukiza nti muva Bulaaya promotions Regi live Dubai oba UAE yonna ennaku z'omwezi 8 tugenda beerawo mu Dubai eno era y'amaanyi nnyo Jennifer mpuliddeko njagala okugamba nti bino birala musibe ebya bulijjo today it's a concert muva Bulaaya yaguze ng'agula concert alese Regi from Balala to Kampala to Dubai genda mu concert ng'okimanyi nti ogenza mu concert ogenza kulaba bisho ekyokubiri nyongera okugamba abaana b'omu Dubai nebaga mwe bale kweyagala mwe bale kubeera bumu nyongera bajjukiza nti mwongera okubeera obumu bwa magemanyi mwe mbanga muni kudungu muna mwe nateeka ekintu mujjumbira okwewagira mujjumbira okweyagaliza kubanga one people one love gye mweraga bulojja mu concert ogenda kulaba ku banna bekata mubadde ludde okulaba kubanga nkimanyi nti bamutima 5 star bagenda kuba mukata bajje batimo bajja kubeerayo Vibes UG Vibes mwena mwegenda kubeera wa DJ Ram mumanyi wali wakimata kikwata munana
nagufa bakula twogera ku Regina atagenda kubera yeka agenda kubera kabayimbi balala bangi nnyo kujja kubera kabana be Dubai ne badijja bakabinga DJ Ram ajja kubanga bafa bakula muziki gwenyini nyino onoberayo nsubira okubeerayo mpulidde nze byempulidde bangambye nti Jennifer agenda beera mu Dubai nsubira okubeerayo mu Dubai olw'ensonga nti nanyumirwa nnyo Dubai nanyumirwa abaana baayo bayina obumu bayina empisa era nyongera okubayo kisaamu wano ne mbabuzako Hassan awo ku Mpombo restaurant ndabira Ajati Zai ndabira Ajati yennyini abaana bana bali mu Mpombo restaurant kwabera kusavinga abantu banungi naye nebaza abaana basobola okuwagira Hassan mwebale kumwagenda ddala baddugavu African food mujira ku Mpombo restaurant era mbuuza ku Nalumansi naye mubulizako ddala mbuuza ku Vena abaana bali ku Vena restaurant nawo mbabuuzaako nti nayo era fumba African foods Buganda bumu mbabuuzaako mwena bali mu Dubai mbuuza ku Kibirige waswa Kibirige awo Mpombo restaurant abeerawo nnyo kuli siwule nawe kankubuuzeeko nyongera okubuuza mbakowola mwena muno ogenda mu Kivulu ekya Regi muvabula yakuyita naga jangu onyumirwe jangu olabe jangu osanyuke abataddemu ensimbi okulabika nti batufunira tickets awo okwebaka walungi ebyentambula byonna visa babayite banaffe aba Rio Cell Global Tours and Travel bali wali mu Dubai ata we basinga na bagambye nti abo bamala ate no wewunye visa zitawanya abantu bangi bagala okutambula omunaku fuka ekizibu ku visa bu visa nenga Rio Cell nakujja ko sente pitirivu nnyo n'otambula just a visa naye kati kino bakigonza gobo yagala okutambula boko banafa ba Rio Cell Global Tours and Travel LLC mu Dubai bakola ku hotel bookings airport pickups visa processing ticket kagamba bakola gana wonto banabona otuka Dubai ngode bakulinza to kureceiving wogenda okusaba baba banyiwo wogenda buli kimu obera ngo limai dad sana nga tobakubye tobakoze batya tobuliddwa nteeka gyotandikirako so boba yagala okutambula mu ogenda Dubai ogenda ludawo ate si Dubai yoka baba bekwate ensi yonna the whole world ngoyagala visa bekwate katona ko lwalero njagala tutandikire ku nsonga z'omukyalo nabadda trendinga ku TikTok ne mikutu emirala omukyalo ono mulabidde ebbanga bambi ng'akola business ye atunda ebintu ebyenjawulo bamuyita Mami Gadgets waliwo omukyalo yavaayo neyemulugunya ku kintu oba kyeyagulewo omukyalo oyo nkikootinga mu bigambo bye ng'agamba nti kyafa mu mwezi gumu oba ebiri nga agamba omukyalo ono Mami Gadget atunda ebintu ebifu ndowooza ebintu ebyo wabirabye ku mutimbagano wadde obifolowinga olunaku olwaleero Jennifer wakati nga muntu atetenkanya okulabika nti abeezawo bizinensi ye oli okwale omuntu okwemulugunya si kibi naye ono review gy'okoze ku kintu ky'oguze ogikoze otya oyinza kumuwa magezi ky'omukyalo ono era ebintu wabirabye bino bimukosa oba tebimukosa okutwalira wamu Mami Gadgets gwe twatandikirako okay okusookera ddala nakulabye ng'oyogera ku vidiyo eyo bwe nkulabye ng'oyogera ku vidiyo eyo nonkubira ng'oyagala okukola nange nenkuweereza neŋŋenda ku mukutu gwa Mami Gadget neŋŋenda ne ku mukutu gw'omuwala Nasuuna era bwe ŋŋenze ku mutu gwa Mami Gadget nendaba vidiyo za Mami Gadget zonna njagala okwata vidiyo gye nkuweereza ya Mami Gadget ng'ayogera abantu bajja gamba nti fulufiga muzibu fulufiga mubi fulufiga muki njagala ondage vidiyo gye nkuweereza eya Mami Gadget ogiplayingeko katono bana tulina ebintu njagala bategeeza bana Uganda tukize tugaani tulina ebintu byetwetaaga mu bulamu bwaffe TikTok arusomya lina waseke muli mutya kansubire muli bulungi banange twala omukisa guno okwebaza bakasitoma abaffe n'abantu bonna batuwagidde ebbanga lyonna banange tweyanza nnyo tweyanzege we don't take your support for komaawo ne video gye mbadde nkweza video bbiri waliwo n'endala gye nkuwadde eya Nasuuna nayo ngikuwadde nkuwadde eya Nasuuna nompa neeno wali ndala zizo waliwo ndala gye nkuwadde ya Mami Gadget njagala muna Uganda atulaba amazima geetaagisa n'obumu bwetaagisa twetaaga abantu saagala eyo nina ngenda ku mukutu gwa Mami Gadget olaba evidiyo ze zonna olaba evidiyo ze zazakola zazayogera
njagala obbategeeza ebintu bingi mu bulamu mu challenges mutambulira naye omuntu bw'avangayo njagala munkotinge bulungi omuntu bw'avangayo ng'omukyalo oyo Mami Gadget n'akuliyetinga ekintu ekiwa bannayuganda emirimu njagala mumpulirize ne vidiyo embuzi njibawadde wano nga mumpa nonsense mungi yes eyo niyo njagala okusinzira ku bibadde biyitingana ku mutimbagano. When anyone has a complaint nibajja kudduuka, we always sort our clients. Yensonga lwaki ekyo kiba kitufuula ab'enjawulo. Era wabanga waliyo customer yenna alina complaint ku gadget zaffe nga teyajja kudduuka, jangu kudduuka ne receipt. We shall be compensating anyone that took a tablet nefuna obuzibu in a period of 3 months, 2 weeks. Please come to the shop with your receipt. We shall be compensating. Bakasitoma bange abalina tablet ezagwa mazi ezayatikatemu gwa musubi. I have good news for you. Osobola okumpa ne ya Nasuna gye nkuwadde n'ogimpamu katono nnyo kyompadde eri nga yeetonda nze njagala mpa ya Nasuna waliwo eno gyompadde Jobo Playing nze gye nkuwadde Jobo Playing nze ngenze ku mukutu gyabwe gyonna nayogedde nga ngamba ku bya taabu babinsaba mu nsonyi n'ekyokusooka bannayinza ebigambo banganza wano ku kitukunejogerekintu bwabyogera tamizi zembaako omwenge zemmanyi tonyoda akenge kange nebeeye nekola vidiyo zange mumulowooza nti era wamenvu ga mitwalo ebiri abaana bale n'embwa kasitoma Mami Gadget n'ekyokusooka Mami Gadget bambi naawe onsonyiwe taabu gye nagula omwaka ogwaggwa namugulako taabu era yayatika ne guno ne mugulako taabu zaali 3 era zakola ki weziri bambi bakasitoma be bwe nabadde mbakosezza nze bannanga alina ekirala munsonyirengayo basiiri yes ebintu bino nzize mbigamba abaana ba tiktokers nzize njogera nnyo nga njogera mazima n'okufumintiriza bw'obanga bannange njagala okusooka okubagamba ekigambo ekisookera ddala muve ku bizinesi z'abantu muve ku bantu muve ku baana b'abantu muve ku bazadde b'abantu bannange omuntu okuyimirizaawo bizinesi n'okuliyetinga bizinesi n'eyimirirawo maka n'eyimirirawo gwokubina ogwokusana ogwokuna temukire kyangu abamu temusobola wadde okuteekawo omudaala gw'ennyaanya wadde ogwa fruits. Mama Gadget akozesa abantu bameka gw'oyagala okukuba essaawa ya leero mwenna muli ku social media mumukuba akozesa abantu bameka omanyi otiba ne boyfriend oja gyasondeza olyako gyakola gyayiriba omanyi otya nga nnyoko yamuliisa omanyi kibuga kyakuyiriba kiba kyakuyiriba mulekerawo okutta bizinesi zanu nga mwetwa bwasamirivu bamwe mbu nakoze vidiyo nga ntamidde lwaki otamiridde ku nnyoko oba ku kitaawo lwaki otamiridde ku bbaawo mumala okutta future y'abantu ne mwonona bizinesi z'abantu nowooza natamidde mbu natamidde boga stock that is boga stock lwaki tewetamiridde ko tolina bbaawo mungena okunywa nga okunywera bbaawo lwaki okunyweredde bbaawo nalabye omuwala ono nze omanyi ngenze ku vidiyo zaabwe zonna ku social media yaabwe yonna agenda nayesiba bwesuna akankanya amabina be bantu abalidde place abali awo atana kiddako abeera mu biyumba eyo biringa birimu blocks z'olaba si kyekikulu ekyo tetuze ku challenginga ndabika mu kisaizi ya muntu naye levo ye eyo kyanyenya obubina mu simu anyenya bina ne wesiba obuleesu n'oteeka omwana mu kamera n'onyenya amabina that is it's okay, it's all life, leave people be. Gwe wakyogera njogera ku bizinesi y'omuntu yonna bw'obanga tosobola kutandika bizinesi bw'obanga tokosanga ku bantu bana bataano please muve ku bizinesi z'abantu muve ku bizinesi z'abantu okwagala okuzisuula. Mami Gadget takola talina factory ekola byuma fena tugula ebintu kakibeere kikyenkera n'okizaayo mu mwezi. Ekyokubiri mukimanyi bulungi nti abaana betugulira bintu baana baffe baana ng'omanyi nti bababies olaba ogula iPhone bwoti n'ofuluma n'emaani nakusatu nezikira noddayo ku dduuka ate akyasobola kukuwamu ssente zennyini ezawagiguze naye nga wavuddewo nga buli kimu kikola ebyo mukimanyi. Ogula emmotoka nze nagulako Range Rover nenjivuga paka wange nagenda okuddamu okusimbulawo nga tekyavaawo bino ebyekinkuma ebyo nga bintawanya era kyaginemesa binkumu kunsumbuwa ebyo bigalogalo ng'ekiboola nga nyiganyiga besitegeera
nze sekoya bulamu bange sibukoya nga mpera jukamyo 18 yo wajetira teyali nfu byannema kunyigana ku settinga nze kati iPhone nzane mukwata nzigwa mama fina yangulira iPhone nze buli muntu angulira iPhone nze sikwata iPhone nsobola Tekino obongo wange tebusobola iPhone ate abanange bo bazanyisa nebbebi omuto abere Kairos omwana ngo mutazanyisa ku TikTok azanyisa iPhone kwa bya kati ono nenze yanema ziriyo nocho mbagamba ne gundi zino zirimu ebikama za Samsung walimu ezachi mulimu za Apple Mami Gadget taina wakolera factory wagamba nti nze nkole enfuzo kaze ntikula tali muntu ayagala business embo atikule kintu nga kifu nga yakola duka muri akutuna bitu kulinedda please bamba mutta business and musokenga kulowooza musokenga kufundeka kunyabwengo jjo kole video neka kumala kunyabu kwatebwa bukubyo jjo olekane mu video please kintu kyangu nnyo waguzo manyo lisito jina dayo yogera nabo ate no mukyala ntunde mukyala nenjoga jayogera kuva ku video ntunde video zona kalenzi gwa na kunjagala kaoke unza kana kazina ekyo kiso kyammeka mbali ekyo kyakawo kyammeka kazungana nyine tigende maso bana bwina kunjagala ka ndi abana babiri nyama buli nako nako wenyama ononya ka nyama najireka kombwa tigende maso omukazi oyo gamba kavuga nakagamba buli nako leta kawo kubanga nyama wachi bajifumbira ko kawo so chenjagala bagamba solution eryomu bwoba oguze kintu no kifuna mu buzibu foto gule bintu baganga eno milioni 4 no tukayo ngolusi zipu naye ng'origino okuva mu Mwiza stores no tukayo lusinga zipu tegula bulungi eriwawo tuka lwachi bulungi sikatira ogenda kudata nga yanga kitegera bulungi banatonza mka oiro banakola ki ne motoka bwe ziri olusi ekintu kiba kyabbeyo okusinga kuggwe byomanyi kuggwe yes nekikulema okukozesa ekyo kubinjagalo bategeeza nti bwoba oguze eki tabu ya mwana okimande okwasa omwana tabu wano nokyuka bukyusinga agitadde negwa wansi nga wakajisumulula bwoti ng'okubira Mami Gadget lwaki omwana asudde tabu lwaki ompadde ebifu ebifu ekintu ky'ogulidde omwana abaana ffe bakwata essimu ne baziteekamu amalusu naddala abaana abato ng'omwana wamugula ekintu ekiki ekidakirekawo n'alemera ku ssimu yo n'alemera ku yiyo owulira muganda wange n'olwekyo nsaba babeerewo obumu temukuba bizinesi ya mukazi kuba ssimu mwamutonda ekyokubiri teyabba muntu okujja okukola bizinesi ekyokusatu tagikodde wiikisi 2 sitegeza baguziza bangi okufura okutuuka waali naye olwokuba olina akasimu osobola okwetunuzamu ng'onywedde obwenge novaayo novevengera ku muntu weekubenga olugalo oseseme ayogeddeyo kennyini kwensinzira ku vidiyo ye agambye mba ntamidde vidiyo zenkola giddemu abantu bagiwulire njagaddemu vidiyo eyo agambye omuwala oyo nti nze mba ntamidde vidiyo temusitwala nga sirias mba ntamidde naye munnange omwenge gunywere ku famire ne bizinensi yo naawe olina gyokola bawa alina gyakola kyenja okusaba Mami Gadget mu bwembeefu nja kusaba kimu ndensobi zikola abantu nezigonjoolwa abantu nkwegaya Mami Gadget nasuuna mute engeri gyalina omwana nkwegayidde nsaba busabi nasuuna mute kyabadde kyetaagisa omusiba buli muntu alina tempa ye y'obusungu abantu abasinga bagamba buzi bwavudde ku musiba endowooza bwe kugamba buli yandi mutuukiridde kisinziira omuntu oyogedde kinaye weyakoledde vidiyo eno kitegeeza wabaddewo embeera noza ne bamuwaga kuba ono yavudde n'agamba benayogedde ku Mami Gadget nabadde nnimba era nabadde ntabidde mu nsonyiwe n'abawagize mu nsonyiwe byamukosezza n'agamba n'okugamba temutwalanga vidiyo zange nga ndi sirias nze mba ntamidde ate kyekyawetete Mami Gadget omukwata kitegeeza waliwo ekyazzeeko kitanakulaba kwa kumukutu ngenzeeyo nabe ne vidiyo ya Gadget yaki yatambu yagula nedda abayisawo byabwe kwawunda abaana abalavaayo sibanya tabu bikoze bitya njagala nkuwe bizinesi tukola tulina abantu bannya batufukitira n'abatulimirira walaba mulwana yes mukama buli wakusita ofuna abalabe bangi ate era ofuna n'abakwagala bangi era nze sifa kubatanjagala nfa kubanjagala Mami Gadget kino kyongera kutunda toddayo neweeraliikira n'otandika n'ogamba abannangenze n'oyo mute mulekere Katonda mu challenging musonyiwe nkusaba ng'omukazi omuzadde kuba ayina omwana nsinziza ku mwana gw'ayina nkwegaya Mami Gadget mu kamera wano ku divorce omuwala nasuuna mute nkwegayiridde olw'obulungi bw'ezzadde omuwala nyini muto ono omuwala nyini Mami Gadget muto okusinga nasuuna mukazi mukulu Mami Gadget nze dda nali mmanyi muwala muto ayogera bulungi ayina empisa ayogeza kawowa kayitirivu ayogeza obukakamu obw'ekitalo bannange
mwagala ki banna Uganda banna ino yo mukazi mwaddeko lutalo fa full figure mutuvuma nafe ntubanukula na yo muwala ambo videos ezo nanze ngenze ku mukutu gwe kimpalizo genda ku mukutu gwe ndabe videos ndabo nafe buli nze nali manchaja kikinene akosa abantu abasuka mu 10 mbalabye abamuli yako mukuba business oyagajisula gosobola kosa omuntu notunula nebitalina makulu ebyavaamu ddenjala biri awo ebyadibadiba binamudibo ebyawenge ebyayika windows byonna ebiri awo ebiri eri bikafodongo bikabulanga nebbuga lyada bisi byonna biwunya bibuli ekkutula mpale wakati nempale zambala byabituli namwe muli kuba magajeti muvuma gwani avuma mamagajeti omumanyi gwovuma levo ye osaade okunaza embwaze yo manota government nti yakosa bulazawo omanota ni government agenda kwa sister wo muri ono mutuyiribira mu kibuga watanga ogenda mugwamu nga muvuma madano mukunkumula mbizimwe mwe sorting muve ku bantu mulekerawo okumanyira business z'abantu leave people be bwowe yagala kunyomenge kutamira kwekola busolosolo bwowe kolere ku bawo ina family yo nyoko gyali tubagamba no muntu vuma ne muwakana nze natukunya abana nga bavuma no CEO banange njagala omukazi oyo omanyi kyenjagaza omukazi Phoebe nze Phoebe nali mwagala nanvuma ne mwesonyiwa ne mukyawa CEO ni wa Info Trust oyo mukaje byanti ze simanyi banange njagala omukazi oyo Katonda njagalawo omukazi oyo ebirungi byonna eby'omunsi muno Info Trust my god njagala maya business emukubire nga akalango kabwere tebali Info Trust atunda ttaka bali mu abantu abasigika abalokole bogenda ogulako nga balina ne address abali registered omuwala oyo abantu munange bamuyita mukadde bamuvuma olwokuba alina omusajja omulungi olwokuba alina omusajja amwagala olwokuba alina omuvuka si muto fe abakazi tukwate tuzaatuyiwa omusaayi ekyokubi tribe y'omuwala beba basese olwokuba mulungi yasukako buli muntu wa kirasa amuyita bwalugezigezi buli muntu wa kirasa amuvuma kyekimuwalanya kati omuwala oyo nebaza Katonda ali mu ggulo w'ekitiibwa ow'obuyinza Katonda abongera ebirungi abongera ezzadde muzaali n'abalongo abongera amaka g'essanyu n'emirembe lwa nsonga ki bazimbidde omusajja ennyumba ono omusajja ono yagamba bamuggyako omwana muzeyi musisi abantu ne bawa omusajja ebintu nga bonna nga bamirembe nebatwala kateni bane batwala nga byonna biva ku oyo ani interest oyo omukyala yakola kale naye anta namukubira essimu ankola delivery nga kogera bubi wano kogera bulungi ku mukutu kanza mu bwine kantama oyo tumugobye simwagala oyo era samudira yalina bibedika ebirungi bye yalanga nenjako ennamba nemukubira yanziramu bubi kale yanziramu bubi era nantamirawo ne mu blocking tumugobye omanyiza ebintu mbigulira ku delivery tumugobye alaba toyina customer care yakola kalungi kana kato obuto bukatawanya batasakwogera nagwo kato bambi kato nedda kato buto omusonyi kale ngamba nti namusonyiwa ne sisi yamugulako naye abalaba mungubaje kawala kato ate kyokuntegera kyaki nga omuntu business otadde ennamba nze ebintu omanyina walola okuba ng'oyaka nze ebintu bigula ku delivery ekubira negamba ekintu kya onalabye otadde ekikundi kwa delivery letter abaleta delivery banga bonna bana bakimanyi mirembe nonya ku full figure akunonyeko twateesa wano tulina okukuuma emirembe simweyongeza mirembe ndeka tukuume emirembe lwakuba kaana kato nkwagala kati kana nzala kazaale kalungi mukama kabulesinze ekyokuyi kasobola okusaningana kakola business nze nkebaza omukulu wako akukosa bulungi ekyo nkyebaliza Katonda omwana mwato nga simuwononefu nebaza Katonda era mama mirembe mwebaza mukuza bulungi era nsaba Katonda akongera emikisa bambi just naye nze nakata so naye nga bulungi njagala omukazi onaye nalaba omukazi oyo nga bamuvuma Info Trust ng'ekimuvumya kiri eki kubanga alina bba astandinga strong ate akola mirimu gye ate alina omusajja omulungi tulina obuzibu nti abakazi abaadiba bano bakawawa omanyi bwolwawo okukola sexy owulubala owuttaala ofuna obujja ofuna ettima oba nenge ku mutima kati balina babatikula migugu egyo egyokusamula kasatosamula buli kyovola buli muntu abagenda okwasa agamba end in tears tebaligamba end in love end in happy end in tears bigwera masiga yesala boje baba basabira oyo kati bezira kulaba ngo oyina omusajja bannanga abantu betuwangalira mu babi eggwanga letuwangalira mu lyajjula engene ttima ensi letuwangalira mu ejjudde futwa ejjudde fubitizi abantu betuli mu babi mami gadget muvuma waaki lwaki mutta business z'abantu temusobola kusoba business ya mukyalo oyo kubanga allo w'obuyinza ow'ekitiibwa yagimuwa atayina busobozi bukuwa talina busobozi bukujjako mami gadget kino kijja ku full figure
nze nvumiddwa nze bankoze bikolobero ne Katonda ngabirira ono nagamba ntudde mu kibatu kya Katonda ku mukono ogwadde gwa Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu that's why temusobola full figure nze nabaddeawo omuva bulaya nankuba esimu nga Jennifer njaga ugire ku Reigi mva bulaya nkuwa sente mmeka namugano my brother bwe manja Dubai tekine taxi kumala kumpa sente because omumu waffe gemanyi wabula njagala tumane kulaba okoze kyenkana ki olina kyenkana ki nangamba okay send me your passport and whatever I'm going to take nantera ibu kimne mugane ntulambens nagana no problem ogenda Dubai sambe amabo nyonyo nangamba no problem I know your class mva bulaya yes mva bulaya ku kivulu kya Reigi era nze nabayimbi wana bampa shows nyingi njagala funa muntu gwenkolagana naye ale skini yampa shows Kenzo yampa Spice yampa Bebe Kulu yampa show sina wenzi timba njagala bwe tukwatagane muva bulaya tuli fenna nangamba nti sio tujikole wano oba Dubai nga tujikola nga tuyamba ku bana bali Dubai abagala okudda oba bali mu overstay wali abagala okudda ngola bakitufu yagala kudda kitufu nje kyensinga okwagala era tuli kunyonyi nze abantu bampa de show wano nina show kabere kamilioni yampa show milikwezi yes kabere Wizard Palace bampa show nze nina abayimbi bangi abampa shows ezobwere nga Jennifer twagadde nnyo katukoye show take kufuna milioni 10 zabwe funa promoter kwa milioni zo 15 funa manager yangamba funa promoter kwa sende zo fewazi tukwa fenga tukolera tetulina buzibu so kati wenfuna omuntu nga muva bulaya nangamba nabanga shasobola okugigula omuyimbi namutambuza bulungi namusuza bulungi nze kiveri nze gobawa yonna abikola bulungi omuyimbi tasula kubitambula bubi kiveri nze gobawa mama yantiseka sende katujjemu katufunye kakano bana bali bameka abagala ovaayo bana bameka abagala okudda bameka bali mu overstay tusobola okusasulira something like that katulina omwana yafudde twetaaga omulambo guzza kiri expensive ate abaliyo bavuma waliyo n'omwana owagamwagana n'oyo mubi w'amaviiri ali mu kuvuma honorable Nsereko ovuma ambassador ovuma ambassador werabire nti yalina n'omukono ogusembayo omwana omulambo gw'okufuluma ovuma ambassador ovuma waki ovuma speaker parliament mumuli eyo mulowooza nti ensi ekoma ku mmwe Esitako makumwe bananga tetandikidde kumwe mwe mbabulira bavubuka mmwe tufaako kuzza mubiri gw'omugenzi bavubuka mmwe wadde lingi nnyo ku bantu omuntu ajakera kuma kyakola ekintu nzo ndaba nze nina abantu abamu tebamanyi lwaki bampita jeno naye nagambe kati ngenda kyusa mu nkola nja komandingako tegere lwaki bampita jeno olume kati nja tuuka ekiseera nga sikyagenda mu kooti kubanga banize mu kooti nyendayo kupanishinga just kudisciplininga otegera ogendeko ku University of Understanding osobola okutegeera ogambe kyokyenkola kishama naye ngenda tuuka ngenda kubanga sikyasu sina obwo budde kuspendinga time kuspendinga whatever ng'oluma bulumi ndagire ku baana bagambe kino tukimale kigwere wano njagala ogwo guggwe oko sikutiisatiisa nze sikanga ebintu ebisinga njogedde buli kintu kyenjogera nkikola ojjo negendereza tandikira ku byenjogedde buli kintu kyenkonyeko nenkyogera nkikola nkimakinga sure nga nkikola nze sipretendinga nze sirimba era nze sayisako ate segula sisikambulwa sisikamugwa sikola kabampane nze omuntu anjagala nga nze full figure watosobola kunjagala nga bwendi era nalaba agamba waliyo gundi agamba mbu alina ebyama byange nze kasawa gambe nti olina byama nze Jennifer kasuku alina first of all my best friend bana bange goyaga kutandika kasuku sina budde na kasuku ngenda kwemba na kasuku wakimaze message nzikugeze yampereza ate abantu bali basubi ambali ndo utalo nalange ne kasuku nemwe mweba mu mutulimba sina utalo na kasuku era sasa kwemba na kasuku kwa because kasuku mukwano gwa bana bange mweba mu nze nsobola ovuma kasuku ne family ye yonna bonna balaba bana nsobola okubavumira emyezi egi nga tozikiza babula n'omukazi abawaako batunula batyo era namugamba nja kubavuma kama mbaya ni mbaya kila muntu kila nompita Spice dana oli mukwano gwa kasuku ate Jenkins mukwano wange zamanyi wenda naye nsobola bavuma naku mwezi mulamba nga tozikiza n'omukazi abawaako n'ababula n'oyo abadde abawaako n'abenyinyala aga Katonda ali mu ggulu ani nsobola bavuma nga bavuma bya ddala nga bavuma bibaliko ku bibiri kati gwe tolina kyama mbulamu nsobola okugenda ne mwegattako nga ekintu tteyo kumumanya okwekwagatta kwani kwoyo yennyini ani oyo yena gwe manjagala ovuma mbadde manyi nsobola okugenda tukola sakisi ntuyingira kaluumu nga gwe olina ekigendererwa ate kwabo kuliko gwempaako n'agaana bagana tebansabangako ani kasuku kwabo kuliko gwempaako n'atandya bo tebaagala nsava
kuba kulikata asabangako naye atokikola naawe nsobola omuwaako ng'ekintu te mu kasenge kujja kumubalula kumubalula nze nebakako mumugeya kati ngambye mbu olina ebyama bange biriwa nze kasabaka tolina byama nze oba nsobola okuba ne ngamba public nti bandeepinga kyekyama kisembayo kyemuti okwogera abakazi omanyi abakazi bameka bakwata muno mu nsi nenyoka bayinza baba bamuleepinga owani omanyi abakazi bameka bakwata nga tebasobola kukyogera gwe muti reality omanyi abaana bameka balina abaana mu bakitaabwe omanyi abaana bameka walabe omusamiza yazadde mu baana be 17 omanyi abaana bameka balina abaana mu bablazzers abwe mumwata bakizibwe simanyi kizibu omwana wasenga simanyi wakojja gwe teekaawe bimwa ggwe olaga waggwe tuuze bimwa kazunza nakati tula wansi baba tugende mu maaso atudde era obusajja obwakulanga bunaku kuganyana gula kisolo kyakawo kiramba tekazungana kale gentwe onyina kutembeeyo bakwatika singano kesi sekwata nebiyiwa kagambye ekibbo kyammeka kikalemedde okuddamu onsanze mu interview owaye tuula tumalirize kati tugende mu maaso kazunga nenga tegudde olubege katambula mutambule kyawo kyamenfu negwa nemukawo kati wadde olaga akazungana bakuwa ekyokulya ndajja ekuluma kubira gundi akatera ebyokunywa bamweva zaakawo katunda kawo bakawe ku nnyama bayakaera buli akawo tugende kati mu maaso wano gwe tolina kyama ku mukwano gwange nnyo abasuubira otalo sayiri otalo n'olwo mubadde mululize mwenna ndaba mubologa olutalo lwafurufuka ne kasuku olutalo mutukoze mutya olwo si lutalo nze mba n'olutalo nze kati kankubuli omuntu asinga obuzibu mu nsi yenze nze ndi nantalo nze ndi watchild nze ndi nantalo ntakula entalo manyi oziwakula manyi okuzirwana bonne mankuwayiriza omuwayiriza nze ntakula entalo ate nwana entalo ate lwompa kuddeko luneme nze balina okuwakula entalo nze balina okusosonkereza entalo nenziwakula nze watchild am watchild manyi okuzirwakula nenzirwana nenziwunzika mbuli atalo lwali lunemye newolutali oluteekawo olaba mwegatta bannamawulire mwenna tv zonna nawe wanvumako ng'onvuma mundaku nga tolina kyewankola tewaja nonnetondera amaye watchild gwamanyi wantakulanga buli lunaku neganze wenakufuna lujja kuba lumera nenkufuna tewetonda wanvumanga buli lunaku ngodda ku mukutu gwo nodda ku kitivi kyammwe kiri ekyabalemwa toyogera ku tv eyoleka lwaki sijogerako tugende mu maaso tugende mu maaso ngodda ku mukutu gwo kugwange kati kugwange nonkala kati ekikazi ekyo kati ekikazi kyolina kyo owulira otya how do I feel akaviiri tewegumya owulira otya ndi mugumu ayasamirira kakati nze ntakula entalo gabole wakakalamu bwatunula alinga ebyawongo mutabani wani wakakalamu banvuma abo ne banvaako ne Uganda nebalema nze nkuva nenkulemya Uganda yagenderako anti bwebwe buzibu balina nze nsobola ogomabe benemeza Uganda nze nsobola kumala nze begattako bonna naye n'abegatta balemwa Uganda bamako Uganda yabalema ne mujindekamu nze yes ewo child ndikakongolyo ndikakonge kakukubo kakubanga ogane kakuba n'amadda era mbalinze bajja kuddamba kube nga woli era olinza era nga wendi abantu obesibirako bwere wakito batta nze nzikiza nze bampita utakome nga sipimika ndi muzibu sipimika tebanda bewa amu bana nakulabye wa hamu akaviri soko gira akaviri tulayo wakajeyo noshinkajjayo envire zebbe zimalaga simu soko ogire bwoti kyebbe kiba kyabbe visa neri baba kati an visa neri baba basali wa neri baba mamusali no mububaawo I love chi I love ham kati Uganda checha kusasa mazao nga bamaze okugulawo kisaawe bangamba mbwe sanyu lyakuyitako sanyu yampitako nenkaba nendwala nakati ndi mulwadde naina memory yajja yanzijira omanyi ebintu bibadde bingi nnyo ku kisaawe kya am ebigambo bibadde bingi nnyo nga abantu abasinga bali negativity nga batwogerera nga ffe bagamba tubeerawo lwa ssente mulimba mwogera wakuba ssente muli mu luseke ssente inawe njaga otegeeza abana Uganda nti ssente inawe ekoma n'abakuba oluseke kambagambe kino ssente inawe ekoma waliwo abantu abakubye enseke ne bamalako abantu emirembe ne badduka ne mu kisaawe mama Fina adduse nga tamazeeko na mupira bangaye mama Fina nti abantu bamukubye oluseke nasanze ono Don Chris owa Skype ng'ensawo ze bazifudde bwe bati bamukamudde bamufula n'empale
nemwe mulimo temuswalako waliwo omuwala oyo mukwano gwammwe yalese mu ba asa oyo tuteba asa nga bakusabiriza kwetega nakusabiriza that is bad obuseke lwabadde too much abantu ne balimu okunyumirwa obumba bw'abagagga bwalemeddwa abantu okunyumirwa naye babuyingira bana musaba nnyo waliwo essente weekoma oluseke lubeereko bwe lukoma ono mumpeera ekyokunywa nalongo noono oyo n'oyo mufune mukomya enseke mufune nga abantu bemuswalira mama fine nabo batomusabye agenda ku oyo mumanyi bulungi ate omugaga alina otwala ate ffe okolera omugaga pate okitegedde naye omukazi omutuka nomwemesa okulaba omupira ne bbawe yamudduseko n'amuleka waabo yagalise ne ziggwa mu kasawo n'atandika okwetamwa ate nga bakyajja gwawa yabagulira munne nedda bannaye that is too much mufune ku nsonyi sente erina weekoma abantu muswale nga gwe muwala gwe oyina emmere olina olwombo lw'enkoko ompija kumpa box oba naki yagala mbuzi ono yatetuwako emmere kamala okukola nzozo katumala okukola mama fina bamukubya oluseke paka kuwulira si mama fina yekka abantu babalemeseza okulaba nali hamu ng'akaaba amaziga ngali emotion kati nze mbadde nkunyumiza nze nakaabye lwaki natuuse ekiseera nga ndaba fireworks omanyi mu kugulawo ekisaawe ekyo amu alina abantu be ab'okumutima era puroguramu yali nti kamiliyoni yasooka okwata microphone kamiliyoni agita agiwe wizo agiwe palaso agiwe fulufiga agiwe shiba agiwe kenzo abayimbi abali grand buli muyimbi yayimbi awo abali grand kitegeeza ki ojja kukitegeera awo nooba ompiseeko nnyo ojja kutegeera mulimu ina obuzibu kwegamba amu naye ayina nga ye omuntu nagamba bano bange bano be balina okugula be balina okukola grand opening nga fulufiga mwoli amanyi kyendi eri ekisaawo ekyo amanyi kyendi gyeri eri amu okitegeera bulungi kati kenzo n'afuna obuzibu kenzo bamubukinga mu America nga bamuwa sente empitirivu nnyo kenzo n'atuuka ekiseera n'agamba naye kabulanga ne sente waliwo sente weekoma kansigale nyimbire obwerere naye nga nyimbye mu nsi yange era kenzo yayimbidde bwerere wa Miss Kyogondo naye lwedde bali bamugyewo wano mu grand opening yali avuddeko kubanga baala bagundize nga amaze nozitimbe mu California schedule ng'ejjudde yes ayate judde nkugambe dates ze twalina okugulayo kisanga amaze omutimba eri ane nga ne sente zabamuwa nnyingi kakati kamiyo naye najjanga yesanga ali Canada ali wade Canada nafunamu buzibu ne bamutwala mu America nafuna okusomoza nalemererwa okudda era bagenda okukola Washington yagenda okukola nga kamiyo ali out of country then awo ne bagamba Winnie Nwaji alina okugendawo Winnie Nwaji nekyesangibwa nga yabadde alina okuyimba ewa Mawu nga Mawu yasooka okubuukinga before umbaga ya Mawu ne Bebe Cool kubanga ne Bebe Cool yali wano mbayimbi bano kamba ayagala ne Bebe najja nga emisana alina kubeera wa Mawu kakati ne kijja nga wizo yasooka wizo awe palaso awe fulufiga awe shiba gwe tebasanga olinawo schedule yonna muchakalete yalinawo schedule yonna mukwano ku kisaawe kuba wali wona babadde busy gwe tewali busy kati nze koyo wamanya nino mukolo gwa Mawu nali part of mukolo gwa Mawu naye ku kisaawe wagamba nze ku kisaawe mba sisobola kuba na kintu kyonna so bwe natuuse mu kuyimba nafunye memole ya Isima nenjukira Isima Olax nenjukira mutabani wange Alex wetwali tulwana ne Tiamale Dr. Tiamale ne Salif twalaganga abantu ekisaawe ekyo nga tuli kumayinja ku ttaka nawa tekisobola kubeerawo tekiwera wadde kya Tennessee tasobola kuzimba kisaawe tekizimbika kisobola katale kamubuula ako katale something like that naye nafunye memory eyo yakujidde nga wakati mu performance nzijira nempulira nga Mukama nina kwebaza Katonda naye nga manyi nti essanyu lizaala amaziga ate mu byonna ne mubamu okusomoza kwe nafunyemu waliwo omukazi yajjaawo baba bamugoba ku sito baba bamugoba luddawa nayagala okwefuula mbu atategeera nnyo mwayagala kuntegeerera yali ku sita oba ali eyo ku UBC oba ku sita gye bamugoba gye bafuutuka yamanyi bakola sport sinze ndi entertainment ate nze ndi over era ndi over wonna mutegedde yanyima ne sente
yakuma ne senda kukola yakola conference yamwe ne bamuwa senda 15 yanyima sente omukazi esiri musonyi na waka abantu bana genda owulira kati nengamba aji nti aji nagamba sekasini music entertainment evuga nnyo mu sports ebika sports evuga nnyo conference yago atutambudde nnyo tukole conference y'abayimbi owulira bulungi tukole conference yaki tuyite banamuli ba entertainment sobole okubeera nga abantu bategera bayimbi kya bagenda okubeera bagenda performance zigenda kubeera tya ne Bush ayogere production bwagikoze mba ndi awo nga bambukira nze nakyogera bogezi n'ekiteka n'ekiguza keti era n'ekirekawo keti bakibayinga nsekasi nakibayinga n'ekivaamu nagenda owulira nga bagamba nga boogera nonsense bali boogera nonsense mbuki city class of I'm not mukwano ate gwotakola like tomumanyi tomanyi mbulirizaako mujja kutegeera nzaani kane baagala balowooza bamumanyi nayagala lage nti wakisalo nnyo oba kye kale nagatamba molezo zonna zonna nze bazaale timitero nagula tiketi za $5,000,000 mwaliwo nga ngula tiketi nengabira banamawe tiketi waliwo n'omwana wa sipaaka yazze teyafuna tiketi nenkwata sente ku mulyango nemugagenda wali ogule omwana omuwala yajja anjulira nakwata sente ku mulyango yankubira nenfuluma saamugamba nti tawula ninsobola bonna bali ku mulyango nalimba manyi nakwata cash nazijja na mu ngatto yange bootu nagenda nina $7,000,000 mu bootu nadda nina $3,000,000 naye nga nagula tiketi before naye buli muntu ajjanga nga mmanyi ku mulyango mbajja kuyitawo nga nkubira nengenda ku mulyango mugamba onjagazaaki kwata sente gula wali tiketi onjagazaaki kwata sente gula wali tiketi owulira n'abakusoti basobola okunjulira nakwata cash money nebagamba mugule tiketi ku soloti buli yansaba tiketi nakwata sente gula tiketi mutabani wange Alex agwa tiketi za $2,250,000 nze nagwa tiketi za $1,000,000 Alex wabugwe yes wabugwe leo estate naina kasa nagwa tiketi za $1,000,000 kati ngamba otambo full figure gwe wagula za meka anyway tuveyo nenjagala bategera mulekera omanyira banno okolooza ndimagala bategerera I'm not a worth bondo woreza siwendi siri class eyo owulira ekyokubira abantu balowooza munatambula nnyo yes natambula lwaki nayina nga abana babakungu abana babakulu mbuwetala nnyo mu kisaawa awo nayetala kuba nali overall yetaga yange gye nayina ogiraba gwafunako ku taaga sinagijjako okyalina taaga ku mukono yes eno arms wagifunako taaga yaki va muze obusengeza golden nayina eno emalayo yonna wagina kakati mukono ekyaliko okolako gugwo nyumirwa kakomo kange gwe wakafunako kakati njagala okutegeeza gwe wakafunako nayina ba ministers protocol ewaffe ndi mwabuzi wa presidential advisor tutambulira mu protocol era mwana minister nisakabana ali agenda okukwasa sematanga wangudde yanno nawe nali ntudde protocol walagira ye yanno nawe ntudde nyingire lingi ngaso agenda yekanga wendi kalo bato manyi protocol atambulira kuba RDCs ba advisors ba ministers whatever like agota chimanyi nandi manyi ochege atachimanyi gwe njagala ndage kitoloza natambula nga oluza nze siri muntu sikowa zani maze wiki nabasebaka nakati ndi mulwadde ndi kudagala obukoowu begatamu bulwadde nenkowa nnyo kati goloza nti siri muntu nejjo nadde mu kisaawe nina okumanya bitambudde bitya bajjemu ebintu kikyentebe kiyamenyeka balinnya mu kikyo sitegera something like that wazimenya tezamenyeka ziri fine ziri zoli ne waliwo abakyala baziyitangamu era nayomba nabo nembagaba naye tolinnya mu katebe yita wano nga ye ava ina akalinyamu bwati so ekyo kyekyantukako just utamanya abantu bava wala abamu abantu bangi bava wala baba mu nsonda nyingi ayi namujuzo gwali mungi zene unya abogera no sense abana bagamba mbu ekivulu kyasala mbu temwali bantu babijjawa mubijjawa mwali ludawa ndeka nkubulire ani yaga ate nokola post ogamba omugagga ekivulu kya musaza omugagga are you stupid omugagga asalwa mbu teyasoma katabo simaya ate noganti omugagga ekivulu kimusaza totegedde nti omugagga kati otunulire emitwe ngoyagala okuba bano ogoba bano simanyi bafutu bigere simanyi bampunye enkwawa nababba obusimu teka kola level kola class setting a class bo setting a class abo bona bagenda ogenda bagoba njagala okukakasa tewali muntu yali na kivone waba yasula pini yokumatu bajona na majimuwa nayo pesa ya lugo engada yakonka ko bali na bali kudiza kyechayina nabazi nanga noleka simu awotudde baji kubuza ngene simu yani ene simu yani
abantu bava mu kisaawe essaawa 11 ku 12 kwanza navaamu 11 ezokumakya nayisobola kolekamu aji avaamu 10 kitundu nayisobola kolekamu kamange mu kifo ssebo ne Sekayasini golo yamala kuzannya ne Semata bazanya sanga 9 kitundu 10 era ne tubeerawo okulaba buli kimu kitambula kitya kingakatako kumanyisawe yes nga bayina laavu ng'ogyeko laavu nze kati nganze kingakatako okumanya abantu kiri kitya kisaawe kiri kitya bali safe bali ki buli kimu ekirina okuba kwamba manyi ajja kumbuza result sizemuwa kati nve omuwa result siki yalina kundekawo so n'olwekyo lima lulimbi bo olwange waliwo abantu abalowooza nti osobola okubeera omulala kyeŋŋamba mama gadgeti atalina busobozi bukuwa atalina busobozi bukujjako kyonna kye bakola kikwongera waggulu please todda naawe ne weeraliikirira nti banvuma banjogeddeko no ffe batuvumidde emyaka n'emyaka sina kyendi nyongera kunyirira ndya nnywa nsula wagona n'omusajja nnina abanvuma bawuulu basula mu nnaku owulira beekuba butaapa ndya nnyo ate ndi okay emmotoka nvuga gye njagala nkowanko oluusi nzivuga kkala za lugoye gye nnyambadde gye nsimbula mu lujja okusinziira nga walabye enteekateeka we zabadde ku kisaawe enteekateeka zabadde wonderful nyongera okwebaza bannayuganda bonna basobodde okujja ne baza bannamawulire abakavalinze nebaza media zonna ba tiktokers twabadde ne yugi etc ne tubeera ne jobless billionaire era nga wenagamba omugaga nti bano bakola bulungi nabaleetera nabo ku board so nebaza buli muntu yasobodde okujja na supportinga mu ngeri yonna bawadde bulaa naye nga tewasobodde naye nga omutima gwagala ababadde mu nsi ze bulaa naye ng'olaba nti alina ekintu kyakoze kigata ku nsi yaffe thank you so much abadde mu Uganda ne mujja Sula Motors yagula ticket by the way nebaza abantu abagula ticket Sula Motors yagula ticket Mama Fina yagula ticket omono muyimbe mwana yayimba kiwoko abavumanga bebe kulu yagula ticket Shakira yagula ticket Spice Dana yagula ticket awulira bulungi abo bonna nno nga mbateekamu embeera bagwe tiketi muze kasoze nabo gabo yagwa tiketi nga nze mbateekamu embeera owulira bulungi nga basobera ne bagaba bannange ebiki mugwe okyegedde Alien Skin Joka wa Alien Skin Joka yagula tiketi yaweza sente nagula tiketi Joka nagulira abafango ne bana ba Alien Skin so n'olwekyo gobanga okyali eyo olowooza muno oleeta amaalo osamalira ku bantu weesamalireko wekka atalina busobozi bukuwa talina busobozi bukujjako twebaza okuba nga akola ekintu ekya Miss Kigundu essaawa bakiguddewo abagala okukola bizinesi mujje gyendi mugende wa Sekayasini ne manaja w'ekisaawe waali osobola okujja n'ondaba osobola okukola wa Sekayasini osobola okukola Bukenya Media osobola okukola manaja w'ekisaawe bizinesi zigende mu maaso ffe twaguddewo twamaze ajja Miss Kigundu ebyo kati ali ku agro processings paka Bulaya ekole etya ojja kakano ojja kutya agro processing aje twataanikiddeko ayingidde mu balimi eyo yakisetinze legasi yawedde nebaza abantu omanyi tekibangawo ekivulo kisosokola likodi mu nsi ekitali mu batamiivu yagaana omwenge ate nga abantu bali ape bujja mutu nibalima ndi musanyukira ku mwenge abantu tebanywedde mwenge nga te bali ape ekivulo kyasobola okubeerawo wadde n'akaveera ng'okayisaawa Sechuita yali walo jimanyi. Kalesegeeza nti nebagala opangisa okukoleza tebatakizayo mwenge. Simanyi naye yaguddewo nga ye. Enteekateeka yawedde. Nga teri mu mwenge nga yewakkiriza Allah w'ebuyinza. Oyo alina obusobozi tebakulimba nga nti waliwo alina obusobozi obusinga obwa Allah ow'ekitiibwa oba Katonda muggulu gwe tusinza oba Yesu Kristo. Yalina obusobozi obwo aba bukuwadde olibadde mbaganisaga kino kati ye yamaze. Ekyokubiri nebaza bagabudde abantu balidde emmere. Abala balidde obuswani 7 nga tuli enkoko tuli omuceere tuli ennyama ekyebisana ne tunywa amazzi ga Vina Chomino Water nebaza ba Vina Chomino Water nebaza hardware gye bayita Vigo hardware eri ku Salama Road ne Kansanga genda ogula ebikosebwa bizimbisibwa nebaza Locks Baby Jerry bye biziga bikyasinza okunyiriza abaana bato olina bikuna biguyiro bikiwa oyagala kumanda dda ku ssomero gwa Locks Baby Jerry nebaza View Chomino Water buli muntu alidde amazzi nga teganya okuba buli muntu alidde ekyala nebaza ajja Miss Kigundu nebaza Enterprises nebaza ne Sekayasini Sekayasini tuko kwogera naziba obulago nga takyayogera nga bunaku asiba mu kisaawa ava mu kiro abaana abo mukama abongere emikisa abongere ebisina nnyo wonderful masavu yicha kivo kyasosokwa fireworks ezimalira kiika 2 oba 3 nga tezizikidde anazikupa emirundi 2 oyo fireworks alika 1 mwaga nabe yaba wakana kuno tomanyi kibaitana fireworks wadde tulisa akantu akamusoboka tulisa gwaya sama omanyi fireworks obo venga buno tulisa ku mikolo obo mawi
sibu fireworks omachi eta fireworks wala tulisiza ku fireworks gwe njagala ogenda buzako ku muntu tulisa fireworks na chikabiri ziba sene meka mwatu yingizo mwaka gwatuletera ebyokulya fireworks kaka milioni 2 ngana kitundu manyanga milioni 15 mwaka twakuyingidde nga gundi era nsaba ajami sigundu bulinga sate first bangu oba oberawo ku lusedi oba kusaba oba oberawo ekivu kyonna atukubenga fireworks ngeza njaga buli mwaka no oba mitwale ebiri naye ng'ojja n'obeera omwo oba gumugumu naye ng'ojja n'omalira n'oyingirira mu mwaka kyensaba kyokka kibeerewo buli sate first tubeerenga kulikeeyo ababadde ku kisaawe nga tukigulawo nebaza abagaga mwenna nebaza enteekateeka tewali muntu gwe batataganyiza obadde okimanyi nti tikati za VIP zasooka okuggwawo ez'emiliyoni 2 emiliyoni 10 emiliyoni 5 n'emitwalo 15 omanyi nti VIP yasoose okujjula VIP zasoose okujjula zonna nawa ne wajjula so kati ayogeza nonsense oyagala likes oyagala comment you were stupid nebaza abantu abasobodde okusupportinga ekivulu nga kitandika ku mitwalo 5 toddangamu kikompaininga wadde kugwa ebiri that is a VIP show oshagade ekivulu nga kya mitwalo 5 omanyi kiba kya mitwalo 5 nga ye ordinary nosigala ng'okyabologo oyogera stupid ababaddeyo banayi Prince Oma yatadde oluyimba Prince Oma mugenda kumuwulira oli omu va mubiri mwabologa nga Prince Oma yakubye endongo yakubye oluyimba my god ndabye video nga masavu video kata nyima jayimbe wajulide yayimbye yalese binanogo bya love bana abadi babasimanyi bakwagala ko bakuleka Prince Oma ate kati okomyo na manyi manji gendo subscribe bingo labe Prince Oma yalese ki tujja kwata okutereka akayimba bakayita oli omu bot kati gwa ina muntu nga ali omu kakole challenge mutule mu challenge omugambe nti baby wange oli omu va ku bagwegwenyifu nenga nyongera bajukiza enaku zomwe ziri munana tugenda Dubai muvabulaya asimbudde embalasa abayimbi bangi nnyo nenga Reggae concert Dubai tuli mu Dubai Reggae concert bwe tuve Dubai awo DJ Ram tugenda Abu Dhabi watugenda okubeera kyetokote kifumbekere wa DJ Ram mujawulira furufiga ajja kubanga ekigendo beera mujje tuwagire muvabulaya agambye teekateeka twagire tweyagalize twagire Reggae live obekwagala ebisinga tuve mu ntalo tuve mu ntalo mukuwalangana abaeraze badangamba kasuku ne furufiga tosobola kundabako utawo na kasuku mukwano gwange she's my friend a very best friend bwabansi yakwemana kasuku era ngenda muni box ne muvuma ne mukonobola ne mumaliza nga tisize mu public gwe bana abantu bayitere mmero no muwemme nango netere enkoko kale enkoko onako olwaleero mbadde kugamba ku muzeeyi wa Prince Oma yali musajja mukwano gwaffe nnyo aji muntu abantu buli muntu amwagala bambi aji buli muntu amusembeza lwakuba Bannayuganda nga omanyi nti babi Bannayuganda babatebeezera muntu mugagga bwe balaba omugagga babalowooza ba alina wazironda natunulidde abantu wa am zenanyigidde n'abayimbi abamu waliwo abayimbi ababadde supposed okuyimbira obwerere wa am era nnyongera okwebaza Kenzo Alien Skin Full Figure Bebe Cool nawe webalizaamu anenze sobola okusaba sente wa aji awo kati aji mpa zino mpa wezi ntandika nti siswala tufune wetuswalira tufune bwanange buli kintu tufunanga woswalira abayimbi aji ate waliwo babuloka babayimbi abatwala abantu wa ajerebe bikazi binama monde ebi nayimba kaliyo kiba mutwala nti ajo nagenda kulonkinga n'omubuuzo ono yayimba ki kuba yagala enjawulo bayitanga abayimbi nga bagala ko obusente n'oti omuyimbi eyagwedde dda talina nakyamanyi era abayimbi abamu tebayimbe ne batwala sente ngakibayise sente bannange sente erina weekoma mukole emikwano okulowooza mukole mukwano gusinga sente ojja kubeerako wooli obulwa akujjawo nga ne sente ozirina mukole mikwano kale bantu mwe muli babi naye abayimbi muli babi mpozi sitaani yali muyimbi abayimbi muli Lubaale w'Ejjuba muli babi bantu mmwe kale ne musabiriza abantu mbagoba mu kisaawe nga n'emipiira ginnaggwa osaba otena otafuna wooswalira muntu yazze kusanyuka n'omusaba n'omukwala ne mukaleega banaye bantu mwe muli babi kale olunaku olwaleero bwete otambudde kyoba amufa ne mufiira ku makubo ne babula ne gye babaziika baleke bannaye ng'okomerera bali nawe oli muyimbi kyoba bituuka ekisaala bifa nga tebalina muntu abiziika ne bibeeraawo nga bibungeeta ng'emizi siga wayimba mukyakale abayimbi batama gwe notafunako gw'oswalira notafunako ogamba ndawo musajja wange leero sijja kusaba ssente baazi badde kati mukyaziina ate kumaba balina ebisiraani bw'ozimwa bwe ziggwawo kale bwete otambudde olunaku olwaleero nalabye ekisinga okunnuma
omwimbi ayimbira milioni 2 yasabyenga 15 owe 5 yasabyenga 2 owa 2 yasabye nembaga nandaba emizi wegiwunya ebikulu haji naye ayina ekisa anti yaziba wana nga akutaddeko ataddewo olukongo azikuwa nanga akulaba obwongo obunafu atagenda gano zikuwa obudde katukomye wali wafuusa wababega za association wanji wale wafuusa babega za association wahamu tusobola kusaba muntu weze kusaswa kasengeke nomumalako mirembe tuddemu tubalabeyo naye kati katukome wano Jennifer siibula kuba tulaba nasiibu ddala sina kyembagaza mbeere bulungi mweraba tukomye wano